nga tuyingira omwaka waliwo emboozi zotasanye kusubwa kuwuliriza tukuleetera emboozi nga seffe tujikunyumiza tukukyaliza omuntu oyo gwe kikwatako nakunyumiza biki byayise mu bulamu bwe emboozi ono nekuwa ebyokuyiga nekuzimba omubiri wamu ne mu bwongo tusanse okulaba ku SB4 Media tugusa ensonga nga bulijjo nze muzukulu wa Kabajja omugeye Ssebunya ne leero tuzze kuwayamu ne mwana muwala ono abaddako mu nsi z'ebweru okumalira ddala emyaka nga ebiri ng'ayiiya obulamu naye biki byamutuukako ye yagenda atya kiki ekyamusikiriza okugenda gwe asuubira okugenda ebweru sembe za katebe gwe alina muwala oba mutabani wo ng'ogamba nti waweereza emyaka 16 oba myaka 2 agende mu buwalabu akole sembe za katebe nawe gwe ali ebweru ng'oli mu nsi z'ebweru eyo okakkalabya emirimu gyo nawe sembe za katebe tuwayeemu kikakatako okusharinga katambi kano kikakatako okukomentinga kikakatako okuyita ne munno mulabire wamu nagamenti oli ku SB4 Media tugusa ensonga leero emboozi gye tuleese si ya ssanyu nnyo si ya nnaku nnyo wawula yakuyigiriza wamu n'okubeera nga tuzibuka amaaso tusanze okukulaba nnyabo nange okusanga Mr. SB4 amanya nze nakalyango Hasfa Ashura Elia stage ready as far shagala. Shagala kitegeeza omukozi kya mu Luwarabu. Shagala ate kadama. Kadama Abanayuganda twakikwata bubi ate Omuwarabu talikozesa. Omuwarabu akozesa shagalo. Ate kadama bo bakikozesa nga kugeya muntu. Nga bono ga kadama abamanyi ffe tetukimanyi kadama. Naye ng'erinnya ettuufu omukozi aba shagalo. Bagamba wabanga ayagala kuyita kuweraza kikopo. Mpereza ekikopo shagar taali. Suwi hadha shagar. Wawa munyiziza awuzu billahi mishi shagala. Ategeeza omukozi wona akola ki? Ntawaanye mushitege. Nga obiyiga mangu. Oluwarabu tongeya. Wava eno ng'olumanyi watuuka eri n'oluyiga. Natuuka eri n'enduyiga. Ayina olulimi abakadde abankuza engeri gye saayina bazadde. Nga banubbi. Kati alunubbi broken wa Luwarabu. Bwe natuuka eri ate kyannyanguyira mwattu. Onatuuka na olunubbi lukwataganira wana n'Oluwarabu. Oyinza okwebuza ekibuuzo ekyo naye nga olunubbi lukwataganira ddala n'Oluwarabu. Naye nga bwona olaba broken lunubbi just broken wa Luwarabu naye ngaebisinga bikwatagana taali siri taali kitegeeza jangu ne mu lunubbi kyekimu. Ngenda otuuka eri mpulira ebigambo ebyogerwa already mbimanyi kale olulimi ne lukola ki ne lunnyanguyira. Ndumanyiimu era mukama wange buli kimu kyadde nga ngamba nga nkyogera bulungi mukama wange. Okay, tulamuseko mu Luwarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kef halikum zen yaumba mazo balamsako. Leero tugenda kunyimira twogerako mu Luwarabu ne twogerako mu Luganda. Okay, olamu obuli butya? Obulamu bwo tebubadde bubi nnyo ate tebubadde bulungi nnyo bwakusoomoozebwa. Tukulaba akanyiriro. Webale kusiima ssebo. Uganda eri etya? Uganda. Eyo kyamuko. Okusinga eri? Eri. Eri wa nga omanyi nti home is the best kale naye nga era si yeyaawo nti wenyumirizaamu nnyo. Kubeera wotuuka n'oli ate nga wakuddayo eri ewabi. Oba kati mpuya era njala kuddayo. Nga kye kikugoba. Tuli eno, tuli mu kasana kaffe katunyiga, tuli mu struggle oyagala kudduka struggle. Struggle anti munaye tulinze gwe. Tujoke tupambane nayo. Tuddeyo tulabe. Okay. Otukambe munyaga stage gwani? Edi Asfa. Eke Shagalo. Shagalo kale lwe luyimba. Oluyimba olwo lwandi etera embeera gye nayitamu Ebuwarabu. Nenduyiyizaayo ningamba mukama wandinsaasira nentuuka e Uganda. Ntwayo mu studio lugumya abaana. Otugame Shagalo kitegeeza mukozi. Omukozi. Ali n'oluyimba luno lufuula Shagalo. Omukozi. Yesebu. Tumukapela ka Shagalo. Lady has for tramplex on the beat. Shagalo limuzira. Shagalo limuzira. Kama amani wewayo. Okupatikanira mu nsi lwakuba bano betukolera mikwano tebasiima
ne wokola ne we malamu asigala yomba shagalo limuzila shagalo limuzila kama mani we wayo okupatikanira munsi ra kubaba no betukolela ha mikwano te basima ne wokola ne we malamu asigala yomba amazimo kera matumbieno okweba kamsamvu gevivumo byoli day no kunyomebwa kota day bo baby buzibu nyo atenga te bugambwako newe kaveli ne kakusamba ate mama wana kawani shagalo limuzila shagalo limuzila kama mani we wayo okupatikanira munsi ra kubaba no betukolela ha mikwano te basima ne wokola ne we malamu asigala yomba nyongereze okay akayimba bakaita shagal olimuzira ne wokola ne we malamu asigala ayomba naye bano betukolela te basima semba kukola gwe Wengoli Shagal, ngoli mu Abu Dhabi, ori Dubai, Saruja, Qatar, Oman, mwangwe katambi kano. Akayimba kano kakukwata konyo. Okusinza kayimba ako kutugenda okusinza lulona kuwayo tunyumie embozi ya fe ya Shagal. Tumanye chichi ekifula Shagal omuzira. Chichi ekiretera omuwalabu okubeera nga omukolera nga tasiima. Chichi ekiretera abaana b'abawalabu ne wakusamba mama wenga wana muwane sembeza katebe sharinga katambi kano abali musize bawala buna dadala bana abo buwala na balenze batulaba tubagala nnyo mwe bali kubelanga mulaba wako wa SB4 media mwe bali kubelanga mshayalinga wa kono kutoka kubuli muntu abali munsi diaspora namwe tubagala nnyo mwe bali kubelanga mtu fulani nambe mtu na manager wafe Asha Love ngaye ali landani tukwagala nnyo era tojjanga okwo mchala nkoko nkulu nkutumiddeko nnyo Crowy kutumiddeko nnyo nawe nsubuka tipsi nawe nkutumiddeko nnyo chale waffe okola kyamanyi nnyo omukulu bosa bosa omukulu trending show biz nkwagala nnyo blood mu kintu kino oli wa kabi nnyo tweyanziza nnyo sharing akatambi kano aha kakati wali tutandikira daladala ngo oli mu Uganda tunyonyora mkutane kembozi ya futu gabe mtini notokala na bazadebo. Tutandikireyo. Mama uyani? Omuchalo omugenzi na maiga Margaret, ye mama wange. No mwami omugenzi mwange Vincent, ye mama wange. Mwini zoku vuzalachi ya tenze ndi msilamu. Echo tuandichire sekuba nange nakula ndi bwenti. Nakula okutegera nga nine bakadde bange, mama ni tata. Na ye mnaye wobula mbwense eno. Mba ndi mchibina chakubini mwaka gwa chenda mwenda. Tata narwala. Tata bweyalwala nafa. Kati bwe yafa, ate ne waitawo mwaka gumu ogwa 12 ne mwaka gwa 2 gumu ne mama narwalira nafa. Ebiseera bwe twali bato, tetwamanya nnyo kyakola ki kyabatta. Tani ne nkula nga ndi mulekwa. Kati ne nkula n'abantu bangi, ne nkula n'embeera ne senga wange. Senga wange n'atwala n'ampeererako mukazi wattu. N'atuka waalemererwa. Nantwalake wa mama wange omuto. Ni mama wange omuto n'abaako wanteeka. Namperera mpaka ekyomusanvu. Natuka mu kyomusanvu, mukazi wattu nga bw'omanyi naye yali single mom. Bulamu bwakweyiya. Nasalawo nanga bw'omanyi mukwano kankutwale mukyalani. I mean mu nviiri. Bwe natuka mu nviiri, nviiri munaye mulimu ekintu nga Katonda teyakikuteekamu. Nviiri zaagaana. Okuzisiba, okuzitunda. Okuyiga, okusiba. Ndiwe bizinema omutwe ndoza gwagaana ozikwata ntiwe byagaana ne nfuna mukwano gwange omuna nga omanyi nkufunidde omulimu eko IU kantini ojja kuba nga oweereza ki ebyokulya eri abaana emmere biki naye nga mukazi mukama wange yali strict nnyo ino tuuka mu budde otatuuka mu budde agamba ddayo otatuuka mu budde nga bw'obimanyi IU si university university si by then wali ochari mwana muto. Kana katera miaka anoza nga 14 na 15. Eh nenga katinga bomanyi ne binkalubirizamo olusi natukatwa natuka kusaa 12. Nangamba
Dero toke dedayo. Unoigo kero, ukolesho ode. Nenzide wakanga umaito inavuna anjizi wangu. Urombela nabu bakadi bangi bina gambi yaba nubi. Ngurumvude wa mama, mvude wa senga, boba antute. Hii, katine mbela nabu. Nibangamba, katika nori ya onyua, te walibu zibutula. Katine enze, na inamwe chivintuwe chochoku wa galu kula. Kasa atula amu bulichimuchi insanga au. Nenge, mbafunye mkwanu kwa ngomu na ngamba, halu walu kwa hoteli. Jantu gane tukole, tuiribe. Ngenda yali na size agreement yange ne tugena ne tukola ne tuweleza ange mmere bichi kumbe wa umwami wange kati gwe nazala mwa bana ne walia abamu kama uya shitegeka samanya ha naye mbandi ao nga anjogereza ngera mpowa so leke before tugende mpola mpole mbozo na yote njagala nnyo ologenze restaurant wamala banga cho mukuru okwogereza namala omwezi ndoza nga mlamba atana bakunjogereza Nkwato ogwokubiri kati mugwo okubiri omu nga ngutandika nga ndoza nakakola ku kisinga bibiri nanjogereza nga bw'obimanyi yayitana mu mwanyinaze kuba naye dawe yali alya mwanyinaze oyo Baisuf amugamba oyo muwala oyo so engolo yakutinde alabika abasajja banna amubuza omuwala ndoza na oyo namugamba oyo mwanyinaze bishi kati nayita mu brother wange kati brother wange nankakasa nangamba oyo mwami mulungi tokola ki tomugaana ali bwati ne bwati Nangi ningende ya kumtonga za brother wangu. Nimga wa amala kumpo wa sigena biya. Uloni miaka angeme? Sina tuke, la singa biya alipisela bino bandi musibi. Miaka jani inga kumina mkaka kumina msambu wawo. Kati muna inga mpo wa. Natuge na mudieri yeri echitoto. Maina chogenda kula mbufumbo vitegela. So, by then, waliwari noka boyfriend kim... Walitoro zanga nako? Neda sebu. Nali omwana atalina shemmanyi oba nkugambe bwe batyo. Era oyo omwami mulabanga taata wange oba nga kiki kuba naye yandeera kwejja emyaka. Ye yali mukulumu. Yali ansinga myaka ndoza nga kumi. Yali mukulu okunsinga. Ne Biden kati ne tuzaala omwana asooka owookubiri, owookusatu. Owookusatu awo ne tufuna obutakaanya. Embufumbo ne bukola ki? Ne bugaana. Ennyambo waayo omusajja sika omusajja akankweshika mu viire. Mbela zine miezo sija kuogela wano kumpeo. Katine mba ndi ya walua mkwanu gwange mani ne mkwanu. Nafuni ilo mchala. Nanga mchalo yali akola ku boutique. Nga wamani mchala wamani nyo. Nanga mba hii mama ashura. Nze siku ina kubuzibu. Kupa winanoba na nuka nishi baby shangeshto. Bali ya babi nini mba wanazala wangi. Ela nabali la bulunji. Katichino chito nengenda na chonga. Chito nyo chichari na kumabili. Wambi nanzikiriza mkama wange neshi baby. Atula bidida umana mwa matabulichi mucha ya gala. Kani ngali nefuna nekubula mwabulu unji muna ya tobula mwe senti. Ufumbo vye mbi vako. Ati mba ate ndiyeyo. Ndi mbula mwa wango wabu ate mtatabana na mkubida. Bula mbali bula mwuchi. Ngo wabela waka nga wabela kubotiki. Botiki na yala wanga kubotiki. Kale na bela wanga kubotiki nena ala wanga sija jisubula. Nanga atenga alaba njagala nyo nanga mba akatubelenga wano. Ganu. Tawali buzibu kyoya gala kyuno okola ninga ku boutique nafuna yo mwalo omulala ze nyandeke waka nga tubeera na yawo nga naye na mpitanga sister we yava mbya mkama wange ati ne tubeerawo bandi awo ate taata abana nga ngamba manyi mama wange nina mama wange atwala abantu ebweru n'osobola ogenda konze ebweru aha babonyabonya nanemerako nga vuna kwa kuba essimu okyava mu ninga mbala kisigenda ndaba mwana wuna avudde Nankwata nga njogera ne nazaala wange. Nazaala nga agamba, oyo ni emyaka egisobola ogenda eyo. Tugende okole. Kolerera abaana. Munnaye nga nkola ki? Nguma. Ngenda ku internal affairs abingobeddeko ebya passport. Yakole n'eya nnomo ey'emwezi. Zirimu emirundi ebiri. Nangamba tugenda kole n'erwawo. Mba ndi awo oluvannyuma lwa mwezi gumu n'ekitundu ng'ate ebintu tebiyiseemu. Nga nkubira passport ya katabono kakomyewo jangu tugenda tukanone nangenda ku ntana fea zanga nkajjayo sasula nno nako kuba mbandi nga ngamba no sibulo ogenda Nairobi konzerero luno nti ye ngamba bya mangu bwe bicho saddayo na waka chovula aba munafuna mu obuzi bwe banzi be bintu nali nabyo safa wako ba then natuke Nairobi ne banzi babali nabo bagezi kati munnaye nga ninya basi anteeka ku basi nazaalo oyo Basi ngentusa mpaka wa Busia. Busia. Waita bale mayamba genda ebweru bagita ntebe.
Nida sawe na kiraba madda sa kiraba ngenda. Nagenda naita na busiya. Busiya bas bwe yanteekawo. Waliwo wa boda kuba baba connected. Bulikimu mu kyogendamu already kibangwa obanku gambe kuyisa mukamu kiseru. Already kiba kipange. Kati we natuuka wa boda already yali aninze. We natuuka nga mpikinga nga nvuga mu kisiko eyo. Budde nga kiro. Mwachiba kuyisa mu kisiko. Tewali. Mateeka bishebe baba ewala. Tuita bali bali eyo miti. Naye budde ne butiziba kuna nga mumanyi. Nze ndi musajja mufumbo kati kankunfunire kaloji mubosula. Sokoleke mukuvuga boda yakuvuga. Ne mutatu kajja mulaga. Twatuuka. Obudde bwali bugenze nga kiro nnyo nga mumanyi tujjako era ku machando. Ke nkutwale ku bbaasi. Ninsula mukaloje era manja okumacha nga wuyaze nanga wetegeke tugenda anetegeka nga anteeka ku bbaasi soja ajati yangambo ewa musajja onoba ina mwaka sente tomwa mugale toyina yadde kuba nacho kyandetero busimanyi kuba na musajja yambuzo ina mwaka sente waboda esebo nsijukira ajati yanga simugamba nimuga asina naye nandeka kuba eimwendo zoba yagaze nchu sizazize mze Nairobi kuba already tried ku boda. Nateka ku bus naandika nangamba otuka walu ageno kupikinga agent weyo. Nateka ku bus basi no wawanvu kuvawo busi ya mpaka Nairobi mwetu atukira twalwa muko mukubo atuka atesi nana sente zeyo sindobo nogula ko kulya wa ngoma mama kazi nibali ontuka tutuka baba simanga batutuse wanwo ino vira mwao kati nindo kebela bantadde wabweru. Nsa wonsumulu lekebila nga banzibye. Mulimu ndaga muntu, mulimu akasente ako kena sirikide, mulimu ebinjogerako byonna naye ekyanyamba ekintu ekyo nti passport teyaliimu. Passport already ajati yali agisigazza. Olowooza baakubbira bo? Mu bus. Kubanga bus mwalinga muyimiridde ku mutu ku muntu ng'ejjudde kabindo. Kati nga n'omuntu waba akusumulula tomuwulira. Bwe banzibira bambi, waliwo wa board yampikinga naye yali n'ekisa. Nga yogera Luswahili. Nangamba, Luswahili silumanyi. Nangamba, mpaku simu njogere n'oyo ageno kupikinga. Nga yogera nangamba, ono wamubye naye tetuina chakola kamuleta uwori. Bambi waboda nandeta nantuse wa agent oyo nampikinga. Agent nantwale uwe. Nembeera na SB4. Mikulu SB4. Kati mwenatuka. Nairobi nabela umwezi mulamba. Nga watu wachite biaita mumangu. Nga abajabandika. Nga ze chichi. Nae. Omwezi ogwo ng'okolaki? Tubeera omumunju tebatukiriza na kufuluma. Mubeera nga oba basibe. Muyina obeera buli kimu kibasanga omwo abafumbira omwo abasula omutoyi. Buli kimu bibeera mu nju era nakusanga ng'ofulumye kuba nammwe muba mugenda muleetera obuzibu. Ate ekisooka ffe Bannayuganda batwawula ku Bannakenya. Bannayuganda abasinga baba bagende bweru twaganye okusiba dread. Twaganye okusiba kale envidi ezinawangaala. Kati ffe batwawula mangu. Atenze ekyanyamba nga banga madamu wange ya agent yanga ofanana mukoba na Kenya kale gwe katonotono. Naye nga tatukiriza fuluma munaye mbandya omwezi niguwena. Manenyidwa ne mugamba munaye anti ngoba tebitambule nze kazireka. Abakabera likirivu tewali ampuliriza abantu babala manya kyenkola kye kyendiko. Naye nga akola kye. Nga mbandya nga bijja nga ngambo manyire lokera. Nkyo ogenda wesulanga wetegese nasulide sanyo. Naye nga atugenda tukera ku makya buli kimu wali kino olina okuba strict ate olina okuba omukalu kuba we natuuka atuga buli kimu olina okugenda nga bagambye olina otuuka ku kisaawe agamba olina otambula bw'oti ne bw'oti ne bw'oti olina okwogera kino ne kino ne kino buli kimu olina okiba ng'okitegeera kati obuzibu bwe nafuna akafaananyi ka passport kaali kaddugavu ali nga nze njerukidde mu kiyumba omwo omwezi gwe wamalayo omusajja n'agamba gwe yanguwa konzo notiamu kanava sako nangamba yegono konze yenze sebo naliteka uskando ya manyi nangamba siyono mujye mulabe siyono nimugamba yenze sebo kati omukazi omu kubonna najja nagamba amasuge gogo togalaba yono muleke bana ine nayibaza katonda nempitawo neninya kunyonyo mulundi ogwakola shi. Okay, ali ku SB4 Media tugusa ensonga. Tuendeshaga badde mu nsi z'abawalabu okumala emyaka ebiri ze atunyumizeemu ku mboozi gye yayitamu olugendo lwe yayitamu mu nsi eyo bikibe yatuukako n'ensonga ku lwaki yavaako okuyimba olimbola shagal. So
sharing akatambi kano fena fena tunyumiramu akatambi kano kagenda kuba kakuwa ebyokuyiga ndoze mbozi nayo juwira yona jevude ebyokuyiga bingi nnyo ebyokuzibula amaaso bingi nnyo so tulinda kitonja fecho kubiri nga tukuyu nga kubulira uyalinye nyonyi chichi ekyatuukawo yatuukirawa yatuukira mu baani yayatuukira mu kiyumba yatuukira mu restaurant kwegamba katukomewo ko kitundu kyaffe ekyokubiri nga Shagaro akunyumiza wa yatuukira SB4 Media tugusa ensonga.